mwebale kwe kuumira kumukoto kwa Ugandan lifestyle amanya anzisega wa Morishid mbagala nnyo yonaje musinziro okubanga mugoberera tugera kubanga togera ko ku nsonge zigena maso mu gwange lya Uganda ate wamune banku bacheyo abawangalira amawanga agebweru tumanye mateka kya mapya galiwo na mbeera ki eriwo kusaidia mwe amajukiza boita ku 0 musanzire mu 9 mukaga 8 5 2 endwadde zonna zonna ze tujjanjaba nga tukozesa eddagala lya abo aziri awo wansi ewali namba yange era wosomako ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo nammwe abaami abeegaya mu nsonga z'amannya g'obutonde osobola oyitako enamba n'ofuna eddagala n'oba bweru w'eggwanga lisobola okuba nga likutuukako. Olunaku olwaleero gavumenti naye etandise okutunula mu nsonga z'abankubakyeyo bonna. Buli kiisi akolera omulimu emitala w'amawanga oba w'amayanja batandise okutunula mu nsonga zammwe era nga gye buvuddeko awo mwalabye omwogezi wa Internal Affairs omwami Mundei Simon yasobodde okuvaayo n'agamba nti kati kigenda kufuuka kya buwaze eri kampuni yonna yonna etwala abaana ebweru okubakebera nga bagenda n'okubakebera nga bakomawo. Kiregeza omwana agenda alina okakasibwa nti oganize zonna zonna ez'omubiri azirina. Then ne mu kukomawo aba alina okukeberebwa okakasa nti kituufu akomyewo ne oganize zonna. N'agamba nti kino eno kize olw'ensonga nti waliwo abantu abagenda okuba ekyeyo ne weesanga ng'abamu tebalina organs ezimu. Ne weesanga nti omuntu agenza okuba ekyeyo ng'alina ensigo emu, one kidney. Ate n'akomawo n'agamba ensigo nineemu. Balina okubanga ey'okubiri baginzijamu. So agambye nti kino eno kikigenda okuyambako mukebere abantu. Omuntu aleme kwekwasa nti bannange oganzi zange emu teriimu endala mweri. So mukebere abantu ababeera bakomyewo lwakuba nti problemu eriwo ate era sitirwa abantu baneno bagenda okuba ebyeyo. Weesanga nti abadde ali mu kino ekiyumba ne bamweyisa bubi n'asobola okuba nga agenda mu kiyumba ekirala kati awo agenda okukomawo nga ne kampani eyamutwala tekyamanyi bimukwatako temanyi na wa waayise kudda mu ggwanga erya Uganda. Kitegeeza nti awo waliwo obuzibuzibu. Nonno eggwanga erya Uganda teririna teeka mukono ku tteeka lya nsi yonna ku nsonga z'abakozi abakola omulimu ogwo. Era abakozi abasinga abakola omulimu ogwo naddala ogw'okukola ewaka naddala mu mawanga ago ag'Abawalabu, Saudi Arabia, Jordan, UAE, Qatar n'ewalala, Iraq. Balaga nti nno bayita mu kusoomoozebwa kungi nnyo era ng'ebimu bye bayitamu ng'okusoomoozebwa waliwo okukubibwa. Baneno bakubibwa. Kirina okuba mu tteeka nti omukozi yenna wabanga yajja kusavinga oba kukolera toyina mukuba kuba mukozi. Omukozi tebamukuba. Waba alina ky'akoze kikunyiziza oba okimenya amateeka genda ku poliisi. Bwe kiba nga tekimutwaza ku poliisi tuula naye mwogerezeganye mulabe engeri gye musobola okubanga mukwasaganyamu ensonga ezo. Ekirala okulemererwa okubasasula mu budde sinakindi obutabasasulira ddala ssente zaabwe. Jjukira omuntu waba agenda ebweru okukola asayininga contract nti ngenda kuba nfuna ssente bweziti ngenda kubeera nzifuna buli mwezi kati gwe kiba eri gwe kugamba mukamawo nti ezange njagala ozimpe oluvannyuma lwa myezi 3 naye weesanga nti abaana abamu abakola mu biyumba ssente zaabwe tebazifuna mudde n'abamu ne babeerawo nga mwana wattu bababanja. Okusoomoozebwa okulala kubasinga okuyitamu abalala bagamba nti babasalako ebimu ebitundu byabwe eby'omubiri ky'omuntu n'abeerayo n'agenda okubanga akomawo mu ggwanga erya Uganda eyagenda n'ensigo 2 mwana wattu ng'asigazza ensigo emu. Mujjukira
mu mwezi ogwa Januari omukyala Judith Anakintu awanga yasaidizaawo Luzira Kirombe. Ono nno amawulire gaasaasaana ku social media kw'ossa ne wano mu ggwanga erya Uganda nga galaganga yewe yaggibwamu ensigo ye emu era ng'alaga nti ayagala bwenkanya Sinakindi okuba nti bamuddiza ensigo ye addemu obulamu bwe butereere nga bwe bwali bulina okubeera. Kati nno embeera y'emu kiraga nti baana bangi nnyo abagiyitamu newankubadde nti abamu basimattuka abalala ne batoloka ne bagamba nti ze natolose olw'ensonga nti waliwo embeera eyabadde tekerekeka n'ensobola okuba nga neemulula n'enziruka. Ensonga endala gye bawa bagamba nti nno babakabasanya nnyo. Yes, nti babosi baabwe bano babeefunira ne babatunuza mu mbuga ya sitaani oba ne babasobyako. Ate kinene kino nga tekikkirizibwa omuntu wabanga yajja kukolera. Mwana wattu, oba toyina mukwatako nti oyagala mukwano. Ye yajjanga mukozi, bw'oba oyagala omukwano oyina genda wa mukyalawo n'omwana munnange nsaba ku mukwano. Ono omukozi n'omwesonyiwa. So, ekirala balaga nti nno babakabasanya nnyo eyo mu biyumba gye babeera bagenze okukolera. Kati ekirala balaga nti baneeno bateesa nti ogenda kubanga okola okuva ku ssaawa nga kalugeze 11 ez'okumakya onyuke ku ssaawa nga 2 oba 3. Balaga nti baneeno bazuukira ddala ku ssaawa 9 ate ne beebaka ssaawa eyo matumbi budi 6:07. Ne bakaye kumpi essaawa 2 ate ne basiba nga bakola. Kati wa complain nga bagamba nti bakola emirimu egisusse. Tukola nnyo emirimu bannange tukoowa. Kwegamba bye bimu kubisoomooza bye basinga okubanga bayitamu. Kati wa complain nga bagamba nti n'emirimu bakola mingi nnyo okusinziira ku egyo gye babeera bateekeddwa okukola oba gye babagamba. Kwegamba gye babagamba okubanga batuusaako engalo obanga bakola. Era kye kimu bakola ebbanga erisusse, bakola ebbanga ddene. Omuntu alina okumanya nti nkola ssaawa bweziti n'ennyinyuka ssaawa bweziti. Omuntu yajja n'omugamba nti ogenda kuba ofumba na kuyonja waka ate lwaki omusombesa kasasiro, lwaki omuleetera okusitula abaana, lwaki omugamba asiiga ebisenge langi. Kiraga nti gano amateeka mu butuufu tegali mu nkola. Era eggwanga lyaffe liba lirina okuteeka omukono ku eryo etteeka erya Employment Act. Okibulira bulungi nnyo newankubadde nti wano weeriri naye ate waliwo ebyo byenkumenyedde abaana bye bayitamu ebisoomooza ebitali mu nkola. Nti omwana ne waba afunye obuzibu butya, ensonga eyalina giripootinga ku poliisi yeri of which takkirizibwa kutambula. Songa singa aba asobola okugiripootinga mu ministry emu eno mu ggwanga erya Uganda n'esitukiramu n'esobola okubanga erondoola ensonga eyo, abakozi bajja beera mirembe, bajja beera beeyagala. Omwana abeera bweru n'agamba ndi mulwadde, njagala kudda mu ggwanga lyange, njagala kudda mu ggwanga lya Uganda. Naye ne bamugamba munnange tolinawo ogenda kuyita. N'agenda oba baganda bino bagenda wano mu ministry nabagenda ne mu kampani yatwala omwana oyo. Mwana watu nga bo balaga tebibakwatako, nga kyekisigalidde kwe kugenda mu kkooti. Naye process gy'otwala okugenda mu kkooti ng'omuntu ali eri obulamu bwe buli matiga, kiregeeza muyinza okumaliriza n'ebyo ebivudde mu kkooti ng'obulamu bw'oli buweddewo. So kati bineeno bye byetaagisa okubanga biteekebwa mu tteeka eryo, etteeka ery'ensi yonna. Tewakyali buddo, tewakyali ki, omuntu abeerewo ng'aliwo nga mukozi naye nga taliiwo nga muddu. Kati era mu mbeera y'emu ministry ya Internal Affairs yasobodde okubanga egamba nti waliwo passports eziwerera ddala 300 ezikyalemedde ku kitebe kyabwe nga bannyinizo tebannaba kubanga bajja okubanga bazikima. Wano ebawadde nsalesale wa mwaka gumu kasita guggwako nga temunnakima passports zammwe, mugenda kuba temubanja. So omuntu yenna yenna nga bakola ku passport yo maybe n'ofunamu obuzibuzibu, manya nti
internal affairs waliyo passport ejibuza ddala emitwalo esatu. Bwebanga eyiyo eri emu kwezo genda okiryalinge bulungi nnyo basobole okubanga bakuwa passport yo. Kuba nnaku zino eno balaga nti buli lunaku bafunye passports eziwerera ddala 13,000. Kitegeeza nti abagala passport banyi nnyo ate n'ezifuluma nnyingi nnyo. Kati gw'obanga afuna eyiyo well and good. Wobanga tonafuna iyo naye nga waji processing nga nefuluma genda yo bakuwe passport yo. Okitegedde ng'ebbanga ery'omwaka ogumu terinnaba kubanga ligwako. Ndowooza obubaka bubatuuseeko bulungi nnyo nnyini ddala. Kati tugendako mu bulamu bw'abantu wano mu ggwanga erya Uganda butya we buyimiridde. Ekitongole ekya twaweza oba twaweza kinonono kyasobodde okubanga kifulumya embalirira oba engeri abantu mu ggwanga erya Uganda gye babeeramu oba gye bawangaliramu. Bawangala batya embeera yaabwe kusoomoozebwa ki kwe basinze okusanga. Nono baneeno nga basinziira ku statistics eza Uganda Bureau of Statistics. Bano basobodde okubanga balaga nti mu ggwanga erya Uganda abantu obulamu bawangaliramu oluvannyuma lw'ebbeeyi y'ebintu okuba nti erinnya kati ate bubi nnyo bubi ddala. Kale wano eno waliwo ebintu ebyasobola okubanga birinnya ne birinnyira ddala ebbeeyi nga sabbuuni. Sabbuuni yalinnya ebitundu 82 ku buli 10. Omuti ogwali ku 13,500 kati gwaddira ddala ku 6,305 omuti gumu. Kati ne weesanga nti nno butto yalinnya ebitundu ebyawerera ddala 5,7 nti liita emu wagisanganga ku 7,7 saawa zino liita emu jagisanga ku 10,100. Kitegeeza nti butto naye yalinnya ebitundu 5,7 ku buli 10. Sukaali n'alinnya ne seminti n'alinnya ebitundu 28 ku buli 10. Ensawo gye wasanganga ku 2,810. Saawa zino eno eri ku 3,600. Kitegeeza seminti aba alinnya ebitundu 28 ku buli 10. Amafuta aga diesel nao gasobola okubanga galinnya ebitundu 3,7 ku buli 10. Liita yalinga ku 13,420 kati erimu 14,700 n'okweyongera waggulu. Akawunga ne kalinnya ebitundu 2,500 ku buli 10. Ne weesanga nti kiremu yabanga ku 18,010 kati yalinnyira ddala eri ku 2,208. Amatooke era ddala mu abagagula mu supermarket n'ewalala galinnya ebitundu 24 ku buli 10. Kiro yalinga ya 8,500 wetwogerera kati kiro ya 10,500. Tulaba nti nno bibeera byalinnyira ddala. Kati nga bakola okunoonyereza ku famire eziwerera ddala 1,000 byebino bye basobodde okubanga bafuna, balaze nti nno embeera n'obulamu bw'abantu bikyuse nnyo okuva ddala we byali mu 2,200 paka kati mu 2,222. Basembayo okunoonyereza mu 2,200 Desemba w'omwezi ogw'12. Saawa zino tuli mu mwezi gwa mukaaga omwaka 2,222. Kiragira ddala nti abantu aluli eri baali ebitundu 2,300 ku buli 10 abo abasula nga tebalidde. Nonno kati saawa zino eno bali ebitundu 3,7 ku buli 10 nga basula tebalidde. Kati nonno waliwo abalala ebitundu ebiwerera ddala 3,600 byali mu 2,200 nga bino nonno emmere yabaggwako. Wetwogera saawa zino eno ebitundu 8,800 ku buli 10 abantu emmere yabaggwako. Kati nonno wano waliwo abali ekimu abawerera ddala ebitundu 5,200 nga balya kimu. Newabeerawo n'abo abo nga mu butuufu bo beeraliikirira ku nsonga y'ekyokulya, taalye anaalya taalye anaalya
bali ebitundu nkaga mu bibiri. So kati government nga yateekawo enkola eya parish development model, mumanye nti no nene embeera saawa zino eno yeeriwo ku bannayuganda, tebalina kyakulya, abantu bali bubi, abantu baavu, abantu batandise n'okugwa eddalu, batambula boogera. Kitegeeza ki? Tembeera mu ggwanga erya Uganda ekyali bubi. So ali ku kyeyo ali mu kkola, fuba nnyo okulaba ng'okola ate obutayonooneka, kubanga manya nti eno embeera yakalubira ddala. Ekyakutwala bwe kiba nga wagenda kulabira famire yo, girabirire kuba eno embeera mwana watu sinnungi. Nammwe abeekengera abantu bammwe mu ggwanga erya Uganda, mweyongere obeekengera kubanga yeyo embeera eriwo mu kiseera kino. Kale nze Ssegawa Mulishid mbaagala nnyo. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka, nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja, lijja kubanga libeera delivered wenyini wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 5 2.